Family yaroza kubukaibo mugenzi Sobbi na kati cha Tumulojja. Ngano waga amante basuse kakasandi la Sobbi bamuse. Okurusa ibala ya mauye kudeota TV. Nibali yoka wakakasa. Jawantisa. Echa mazima. Ulidenga mumutima. Echa mazima. Ntowoloko semuko. Bano mugenzi pale seru njo jamanyidwa nga Sobbi. Yali abagwa ku bibanja byabwe bagamanti ddala Sobbi abadde wantiisa nnyo nga kyayogera takiddamu. Gamenti be babba ne ku buli 16 baki kati omuntu ayinza kubeerawo ng'amanyi ebikonde ng'alaba omuntu atambula n'essimu ey'emitwalo 3 ng'ate alina w'asobola okugimugirako n'atamukuba era amukuba n'akola ki n'agimugyako. So waliwo embeera esobola okuvaawo ate ne wabeerawo embeera esobola okuddawo. Waliwo obubbi ekika eky'obubbi ekisobola okuvaawo nti olwaleero mu kibuga wakati tosobola kwabula ng'oli omu. So nga oli omwana yavanga mu kisenyi n'ajja ku street n'akwabula ekintu n'adduka n'ayingirawa ekitasoboka olwaleero. Lwaki? Nti olwaleero kamera nnyingi n'abaabikoowa bangi. Omugagga Katamba yaleeta Sobbi nga mukozesa ne Faruku Majimbi baddira ne bajja eno ku kibanja gye tulimira. Kwaliko abantu bangi abaali balunda, kuliko CDM baali balundira koko. Nawulira katanzira wido erinnya Sobbi zinyivaawo CDM kubeerayo. Bano adula nejja ne tugamba nti kaakati ki. Suzana Nasuna mama wa Joseph gutusanze ku ndiri olw'okukuba puleesa bwe yalaba Sobbi ng'atulugunya abaana be atubulidde ebyaliwo. Nga kagamba bwe gatyo nti oli afudde kawungeezi n'ansanga mu kafumbiro n'aŋŋamba nti kaakati ti tugire ki tugenda kukola ki tugenda ne tutuula ne Osi ne tumugamba afande nti Osi operesoni nansana yatwala nansana wa kisaawo. Tumuga afande waliwo abantu abali wano naye tubamanyi baki. Onategeeza nti Sobbi ajja ku saa 12 ez'okumakya namutegeeza nga balina okuva ku ttaka lino babanga baagala obulamu era ku makya bwagenda okukya nga Sobbi aye basajja be okwetoola ettaka lyonna. Era Sobbi we yajja mu maaso gange saasooka kale kumumanya nambuuza nti nze azze mu maaso g'omumanyi ng'alina egganga nnene nnyo. Nemugamba nti sikumanyi nti kuno okola kooki. Nemugamba nti kino kibanja kyange kye kitulabiridde ku nangamba yenze Serunjoji Paddy gye basinga okumanyanga Sobbi wali oliwuliddeko. Olwaleero kamera ekulaga nti ani yakoze kino ono mutandike kunoonyereza ku ono. Okuggyako nti olwaleero kamera ze tuyina wano mu Uganda tebikkula. Kasana heno ntumusanzi yakadde awakaawe ngali yadduka Sobbi agamba nti yadduka waka we yategeera nti Sobbi asazeeko ekyalo era n'adduka kuba omutitiza awangaala nnyo okusinga omugumu wabula Henry yaleka nga bafamire ye bakaaba agamba nti Sobbi wansasagge. Fize nnyo okulaba nti omuntu ng'oyo abadde omutemu gwatyo agenda ati abantu singa kufuna obuyambi sobola okuddayo ku kibanja kyaffe. Kino nkiddamu obukulembeze bwa ghetto president bwe yalonda nti ono ye mukulembeze wa ghetto yasinzira ku Bobi Wine. Joseph Mutyaba ne banno okuli mirimu Arafa Gita Ben Bunya Ben bakwate ne basula ku polisi e Kasangati gye bayimbula ku biragiro bya Sobbi n'Obote. Omusiikale okuva ku polisi e Kasangati ne batwalira mu kkooti y'e Kasangati okuwozesebwa. Ono agamba nti olw'okuba Sobbi yali abasabye kino kyaviirako mirimu Arafa omu ku bannaabwe okufiira mu kkomera e Kasangati. Joseph Mutyaba agamba nti kati abavubuka abadde bakuuma ettaka nga badde bateekawo ne kampu baalivuddeko nga yina Sobbi nti bagenda kudda ku ttaka lyabwe ku baali baali babatwalako yiika 17. Naye bunyawulira Sobbi ngaze saddamu kulinnyawo olw'okuba nga nyoli mutya mpulira nti musajja muzibu. Sobbi yatibona ku lwakosa gula ekifampa kugomba bwe baalwa okulimbibwa ekibinja ky'abantu ne batandika okubafumita ebiso ng'eno Sobbi ne banne baali batwalibwayo kukuuma ettaka eririko enkaayana. Sobbi olwaleero lwagalimiziddwa ku bijja bya bajjajja be mu bitundu by'e Masaka.